Obwakabaka bwa Buganda bubakanye n'enteekateeka enaagobererwa okukendeeza omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya obutabanguko obuva ku kikula ky'abantu, mukenenya abawala abafuna embuto nga tebanneetuuka n'okuzaala abaana abateekereteekere. Omukolo guno gwetabiddwako bakojja ne basenga abava mu Buganda nga bakulembeddwamu Sali Damascus n'abalala bangi. Oweekitiibwa David Kyewalabye Male ono nga ye minisita w'abeena avunaanyizibwa ku mbiri obulambuzi era nga ye minisita w'obuwangwa n'ennono asoose na kusiima abategese omukolo guno n'ategeeza nti basenga ne bakojja batuuka ku bantu bangi era nga kikakata ku Buganda okuzzaayo amaka ku musingi gwa Buganda ogw'edda. Ne babeera nga basibira omwana omuwala bamuyitirangamu engeri gy'alina okuyita mu bizibu nga bino. Bamugamba ng'oluusi bakikuyitiddeko waakiri batika ku mazzi mukama. Ebigambo bisaleko kuba bajjajjaffe baakimanyanga nti gy'onookoma okasuka ebigambo. Ate bo bano gw'obikasukira talina budde bukasuka bigambo. Ayina kubisobola okukasuka n'akakkanya ku bigambo ebyo. Ate byonna byali mu butonde bwaffe. Asabye basenga ne bakojja okulambika obulungi abantu babeene naddala kubayigiriza okwawula ebintu ebirina okubeera mu kisenge mu ddiiro wamu ne mu luggya. Ne balaba nga mu ddiiro tebagyamu. Ne bagwa mu luggya. Omukyala bw'alaba abantu bakuŋŋaanye, bamwami ono obusungu bumuyinze, nanga mwabali wano, nze nfumbye mbagala. Musobola okukubiriza omusajja ngu bona afuka ku buliri. Kati ensonga ezaali badde ziggwera eri zajja mu luggya. Asabye abasawo b'ekinnansi wamu n'ab'ekizungu okukolera awamu era n'asaba abantu okuleka ebintu bye batategeera kyokka n'asaba Obuganda okweddiza ebyo ebyabwe binnansangwa. Bwe twegattibwako akakugu ne balambika ensonga ez'ekikugu nga bazigatta n'ennono yaffe n'obuwangwa bwaffe ne balaga nti bisobola okutambulira awamu. Anokoddeyo eky'obwavu obungi obukudde ejjembe ensangi zino obutuusa n'okuleeta obutabanguko mu maka okweyongera era n'asaba abantu okwongera okusomesa abaana n'okubalambika ku bintu eby'enjawulo n'akuutira ne basenga okukomya okumokkola kubanga kisiga ekifaananyi ekitali kirungi. Kyala atera okubeera okwo ayiye gitamannya kati kumpi baajula kugamutuuma naye tusobola naggayitisa mukamwa ng'agwogera ng'omaze okwambala ne weesiba olugoye bw'otyo. Ate ebyo si bye bigambo ebiva mu kamwa akafaanagana bwe katyo. Bw'oba oyagadde okwogera bw'otyo genda ofune ekiso. By'onooyogera bifaanagane n'ebikuvaamu kubanga oyita bwereere. Naye obusazeewo okwesabika n'oggumira bw'otyo n'ebigambo bisabike. Waliwo olukiiko olulondeddwa okulemberwamu eddimu ery'okwongera okubangula abantu b'abeene naddala basenga ne bakojja era nga bano b'Oweekitiibwa Male abakwasiza certificates okubasiima. Omukyala yawereddwa okukulembera mu banne mu kusomesa bakojja ne basenga b'eggwanga Sali Damascus anekoddeyo eky'akawuka ka mukenenya akavudde ku bafumbo okwagala okugabana obuyinza mu maka era n'ategeeza nga bw'agenda okwongera okugatta ebibiina eby'enjawulo ku basenga ne bakojja okusobola okuzza Buganda ku ntikko. Abasuubuzi ne tugamba nti ebitongole ebifo ebikuŋŋaanyizibwamu abantu abangi ng'obutale birina nabo abakulembeze tuyinza nabo okutandika okubayingiramu. Babasomye mu musomo guno baliko ebibuuzo bye babuuzizza era abasomesa ne babaanukula. Stella Nandawula, BBS Telefina, Gambuuze mu ddiiro lyo.